This is Uganda. We are the national resistance movement. We are the national resistance movement. We are going to resist. We are going to resist. Ne wakiba kyetaaga musaayi kuyiika gujja kuyiika. Gugenda kuyiika omutitizi vaayo vaayo. Gwe Bobi Wine toyinza tutiisatiisa, oli nkukunyi, oli nvunza, oli bisesemye, oli gasiya. Wakamanya abazungu kyonna ne kisimayiringa ear to ear, mayuga gakutawanya akakazi k'amannyo gakavaayo gali kungulu galinga tract konna katuusi kajja kaleega olutwe lw'empumi muno first lady ngobeera first lady wani gasiya genda obeere first lady e Rwanda mbaavu gwe. We are the national resistance movement. Ffe tutiitire olwokubanga musimanya akayaye kawasa olukazi olutuusi lulina amannyo gonna gadda ku ngulu lusinika nolaba ebinnyo byonna byagala kugwa mbuyo yagala otufuga genda ofuge ennyoka e Rwanda tutubuulira. Nze wendi mpulira mugamba buli ayogera ku babi mbu alina kyaba wendi kugamba muhutu alina amannyo gavaayo alina obuso bulinga butuli bwa ddiba alina empumi konna konna kakogga kalinga katalya yenze isima babi babi andiisa ki kagira amannyo agajja ku ngulu gonna kaleega oluwumi babi nga nkuyita ntya gwe mbwa wakava eri mu toyize kamu okyolesa olukazi lulina amannyo taata wawo akuba mikono mu nte mu bubina nga naawe ofuga ffe muno mataata wo akwata mu nte mu bubina nga naawe ofuga ffe amannyo gakali kungulu obuso bukalinga obutuli bw'eddiba mbu first lady kaleega olutwe nga kasunda kagenda mu inspiring geno inspiring taata wo omugambe lekera okukwata mu bubina bw'ente bombo kirat. We are tujja kukuba Bobi Wine ojja kudda ewakawo nga tolaba. BBC tejja kujja genda Nalufenya njagala baleme kuta bakoone tiyagasa kuyingira otuke wa bwana bwo busubi ne kano kakazi kaka akalina amannyo g'okungulu akatuusi mbuno kagala fuuka ledi kalinga ensonzi obwo bwonna ekabutiitiire. We are the national resistance movement. We are the national resistance movement.